Mbitsire byonna gye musinzira okubeera nga te mugoberera nyongera okubeera nga te mbaanirizaako mwenna Fund Project muli as usual mwebale nnyo ddala okubeera nga te mugoberera. By the way nga sina kubeera nga te mbatwala mu mawulire ge mbaleetedde essaawa eno, njagala okubeera nga te mbeebaza nnyo mwebale nnyo ddala okubeera nga te mutwegasseeko. Essaawa eno wenjogerera tulina emitwalo 3 egy'aba subscribers era nga very soon tujja kuba tuweza emitwalo 5 oba oliawo ate mu bbanga tinini emitwalo 10 nga tugirina. Mwebale nnyo ddala okubeera nga te mutwegasseeko ate nammwe abasharinga waka wange ku media ez'enjawulo, TikTok musangayo, ku Facebook musangayo. Mwebale okubeera nga te ekintu ekyo mukikwasaganya ne mwesiga source. Nabagamba wano siba byanjwanjwa mbawa amawulire nga nsoose kubeera nga ate nkola okunoonyereza ate okusingawo ne ndyoka nkuwa ate ekintu nga kya mulembe nnyo nawe osobola okubeera nga ate okyongerayo. So tekigasa kubeera nga ate nkuwa amawulire ag'obulimba ate naawe ogongereyo eyo ate bakubuuza ebintu bino bya bulimba. So mwebale nnyo mwebalire ddala era nga njagala okubeera nga ate ntwala omukisa guno okubajjukiza mwenna buli tena okubeera nga subscribe notification bell nayo gikoneko ejja kubeera nga nkwalatinga gwe mugaso gwayo kubeera nga ekwalatinga lwena bataddeyo ka video nti kakati waliwo ekipi ekinaaba kizze ka notification ngajja kuba kajja butereevu okusomera. Ate ekigaana kubeera nga togenda ku YouTube still obeere nga tonsakingako Fahad Pro YouTube kubanga ebiseera ebimu bu notification bimanyi okubeera nga tebudireyingamuko naye nga wano kibeera kikuyambako bw'oba nga osigala osakingako kuba nze buli dakiika mba nnina ekipya kyembeera ntaddeyo. Ndowooza kamere nga tetandika n'amawulire aga Kabaka finally Kabaka wa Buganda empologoma oluvannyuma lw'okubeera nga ensi yonna eyayaanye okubeera nga abagala okubeera nga balaba ku mutanda finally sobodde okubeera nga tenkufunira omutanda wawaali essaawa eno. Amawulire agava mu source galaga nti Kabaka ali mu ggwanga lya Namibia era nga alina mukwano gwe omu gwe yabadde akyaliddeko era nga ono ye ambassador w'eggwanga eryo erya Namibia Munnayuganda naye nga ambassador w'eggwanga eryo erya Namibia era ng'eyo gyawangaalira ebiseera bino naye nga embeera ye era olaba nga si ya mulembe nnyo yeetaaga okubeera nga ate ayongeramu okubeera nga Mukama ayongera okubeera nga ate amusuusa asobola okubeera nga ate akomawo mu ggwanga lya Uganda nga wa mulembe nnyo nnyini ddala nga mugumu nnyo ng'era mulamu nnyo. So katwongere okubeera nga ate tumuteeka mu ssaala. So kamere nga ate mbikutirawo oluvannyuma ate nkutirawo n'amawulire amalala mangi nnyo. By the way ebisonga za Kabaka nga nzitadde ku mabbali soke tubeere nga ate tuyozaayoza omwana omuwala Phoebe finally Phoebe ali lubuto. Phoebe ali lubuto era nga bwe natangazizaamu Phoebe olubuto lwe myezi nga 5 era nga ndowooza mu bbanga lya myezi nga gijo Phoebe naye ajja kubeera nga ate atuyiwirawo akaana ak'obulenzi awo ak'obuwala oba oliawo abalongo. So naye tubeere nga ate tumuyozaayoza. Video zizo tandika na likinga sharinga comment section yo nagamba ebeera open oniddemu okubeera nga toteekawo gwe kyowulira kyoyagala okubeera nga ate oteesako kiteeke wansi awo mu comment section. So kamba te obutambi buno ate kumunda amawulire amalala mangi nnyo temuvaawo. Mulamusizaako mwenna mikwano gyange abangoberera ku mukutu guno nze Makolo Kavuma na National Unity Platform. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nziza okwogerako katono nnyo ku nsonga ya olunaku lw'abasuubuzi bwe basinkanye omufuzi wa kuno Mwami Museveni e Kololo. Nja kusooka neebaze nnyo abakulembeze b'abasuubuzi ku mulundi guno. Kasiita njagala okutegeeza wansi w'obukulembeze bwa Thaddeus Musoke mulabika mweyubudde kuba abantu twali tutandise okuluzinga trust eri ekibiina ekyo. Naye okusinziira kye mwatulaze ku lunaku olwakubye mwasinkanye Mwami Museveni abakulembeze nga John Kabanda Katongole Bantale mwenna mwebalye okwegattira awamu ku cause. Oli ajja kubuuza nti abasuubuzi baafunyeeyo ki? Nze nno ku lwange ensonga nazirabye bwe nti abasuubuzi kye baafunyeemu eddoboozi lyabwe baalituusiza eri Mwami Museveni era amafumu ne gamufumitibwa mu kifuba yagawulidde. Era kyaleetedde Mwami Museveni okuvaako ne waya n'atandika okuyomba ng'ayombesa abasuubuzi ng'anyiize. Sirabangako lunaku Mwami Museveni lwatandika kubiriza abantu kusigalawo ng'ayogera ng'abantu bafuluma yagamba musigaleewo abasirikale ne batuuka okuggala enzigi gate nga tebakkiriza abantu kufuluma ng'abasuubuzi basazeewo bafulume olw'ejjoogo okujolongebwa okukakkanyizibwa okujereegererwa. Ekiraga nti abasuubuzi eddoboozi mwalituusizza
abakulembeze abayogedde mwebale nnyo mwebalire ddala siyinza butebeebaza mujja gamba lwaki obadde otunenya ku bwe twakoze kino tewavuddeyo kusiima so kulwange nga makolo ekyo nakisiimye ne nnakuwalira nnyo abasuubuzi abaatuuse Kololo ne mutandika okukaayanira emmere gye tusobola okwegulira ey'akasanvu okulaga omuntu obunyiivu bwo n'emmere ye gimulekere mwabadde mulya yaaki muli mukozi nnene mukaayanira mmere eyo nkola ya mwami Museveni okuteekawo embeera ebajja ku mulamwa okubabuguyaza muve ku kintu ekinene so omulundi omulala emmere ye mugimulekere temugirya amanye nti abantu bakambwe balina ensonga ezibaluma emmere eyo gye mwalidde si yegendo tuweera omusolo ebbanga lyonna gwe baagala otubba kuba guno omusolo oguli mu Uganda gwa bubbi si musolo it's abnormal tax ogwo guba gwa bubbi abantu tebagaana kuwa musolo abasuubuzi mbeebaza ekyo mwabadde kiriya naye omusolo gususse ate on top of that nga nebyo gukola tetubikola ki wabula guliwo okufacilitatinga famire ya mwami Museveni kuba mwami Museveni abasoma Bayibuli ne Qur'ani mwali kabaka Sulaimaani abanaku baatuuka ekiseera nga be bamulabirira be balina okuwerera obukulembeze bwe okubaawo okumanya baabuwererera okubaawo ne bwe yafanga atudde ku Namulondo nga takyalamula ng'abantu babajjamu ssente abantu abamwetoolodde era nalabye mutabani wa mwami Museveni ono mukulu musinguzi Lujoche ng'amaaso gamumyuse tasuubulanga wadde ekikwanso wadde ppamba wabula kye yasoose okusuubula ng'ayita mu kampuni esupplyinga obuuma obwo obwa Ifiris kuba ye yabuleese ekyo amawulire twagafunye agali mu nkuubo zonna galaga nti obuuma obwo ye yabuleese kampuni ye yeri mu kubusupplyinga obuguza abantu ekirala mwami Museveni kye yabuzaabulizaamu abasuubuzi mugende mukozese smartphone zammwe smartphone teri mu tteeka lya Ifiris era ng'ogikozesa URA esobola okukuba mu mbuga n'ekukuba penalty zino ze bakuba abantu ez'ekibbi kwe balya ne bazimba zi flat ne bazimba ki so mikwano gyange nze mu kulaba kwange olusinkano lwa mwami Museveni n'abakulembeze b'abasuubuzi enjuyi zombi zaafunyeemu olw'abasuubuzi lwafunyeemu nti lwatuusiza eddoboozi era ebigambo byategeereddwa era gyali kati ne banne abamulya mu ngalo Balujoche n'ababbi ba URA abalala kuba babbi bano si basolooza ba musolo babbi bubbi omusolo gwe basolooza gwa kibbi se guli mu mateeka mu East Africa yonna mwe tuli ekirala mwami Museveni kye yafunyeemu naye mwami Museveni yafunyeemu atya nti enkola ye y'okukakkanya abantu okujerega okujolonga yagifunyeemu yajereze n'ajolonga n'alaga abasuubuzi nti tebalina makulu ye alina amakulu atubuulira ebyobulimi mwami Museveni ffenna tetugenda kuba balunzi ffenna tetugenda kuba balimi ensi etambulira ku bitendere egy'enjawulo bw'oba abasuubuzi kye bakola nti tekigasa ggwanga lwaki obakanda emisolo baleke emisolo gijje ku banno bwe mulunda ente emisolo gijje ku banno bwe mulunda ente okusinga okulowooza kyojja kujja otukudaalire ojje mu kutujerega abasuubuzi balina kye bagattako kinene ku ggwanga lino nze kye ndowooza tuve mu kwekangabiriza ffenna gavumenti ewuliriza abasuubuzi kye bakola ki kye bagamba balina ensonga ze baadressinze kati tulinda phase 2 ate nammwe abakulembeze b'abasuubuzi mwegendereza ekintu kino mwami Museveni mu biseera bya covid omanye ayagala nnyo okujja mu kamera ajja kuteekawo embeera abatambulize mu mbeera eyo mukomeewo nga 10 mukomeewo nga 2 eno bwagamba emisolo gitambule nawulidde ebimotoka bya revenue byatandise dde okukwata ababodaboda abeetisi ababumotoka abajja ebintu ewaka nga babireeta mu maduuka ebyo baasasulira omusolo mwe baabawuddiisa French Revolution yava ku misolo bwe kibanga kyetaagisa Uganda Revolution yeve ku misolo Katonda ng'akireetedde wano tukigumire bwe kuba kuggala maduuka tugaggale omwezi mulamba ekyo tukikakasa abaafiirwa wadde aba yeegumya abantu mufune sente za rent musasule omwezi mulamba nga gwakugaggala tulabe jajja omusolo kuba gavumenti ye eri extravaganza ayina n'abawagizi ba mwami Museveni abamuwabula ku nzirukanya y'amakaage wabula tujogeddwa nga basasulwa sente wa musolo guno omusolo guweebwa mu Uganda guli abunomo abantu tebaganye kuwa musolo naye omusolo gususse Ifirisi si yensonga Ifirisi ereeta musolo gudabolinga ku double taxation ekigifuula ekizibu ennyo kwe kulowooza nti URA egenda kutunuulira abasuubuzi bwe basuubula ne bwe bafuna etunuulira abantu beetaawa capital bwe bayingiza ebintu byabwe bwe bafuna ssente zaabwe kuba teri mu URA basuubula abalimu bonna babbi bajja kunyakula ne badda ewaka nafunye n'amawulire nti okumanya ekitongole kyafuuka kya bunyazi abakozi bakuwa omulimu n'okola emyezi 2 ne baleeta omulala omwana wa famire n'akola naye n'anyaga kiri kibbiro lwaki mulowooza abasuubuzi b'e Kenya ne TZ tebeekalakaasa
because bawo omusolo oguli nomo. N'olwekyo mikwano gyange baganda bange tukkirize tugaane nti embeera eriwo si nnungi eri abasuubuzi naye okwerekereza tujja kufunamu. Kensembyayo Hajati Misa Kabanda va mu nsonga z'abasuubuzi. Abasuubuzi tebakwagala bakukoowa. Era nkusaasidde nkuwulira mbu oyagala kwesimba ku bwemupi bwa Kampala Central. Si kibi obuyigirize bwo obuyina n'ebisaanyizo naye tojja kafuna. Va ku nsonga z'abasuubuzi Misa Kabanda. Toli muntu w'abantu, oli mukazi wa malala, wenyinyimba abantu, wetwala nti oli mu ggulu, toyogerwako, togambwako. Misa tuveeko. Ekyo kye bakoze mu maaso ga mwami Museveni okunyumiriyetinga kyabadde kitono, bajja kukasukira n'obucupa. Va ku bantu. Hajati Misa mutukoze ebintu bingi, tuveeko, twesonyiwe. Abasuubuzi balina ensonga zaabwe zibanyiga, bw'oyogera okudaala, bw'oyogera oti ffe tuveeko, kola bibyo. Eyakuwa omulimu gwe gukola ofune ssente z'ogaggawale ozimbe ebizimbe, naye va mu nsonga z'abasuubuzi. Hajati Misa totwesibaako. Omumwa ayogerera empolampola ati ayogeza ekisa, kumbe katula kebisse bukabutemu gye tuli. Abasuubuzi mbeebaza abaamugobye ku katuuti ate akyagobwa. Genda viira abantu, va ku bantu. Abantu balina ennaku yaabwe. N'olwekyo abasuubuzi, abakulembeze b'abasuubuzi mwegendereze, kino ekintu kijja baabyo babbulula. Tubeere bumu mu bbata eno tusobole okuwangula. Abasuubuzi muwagira abakulembeze bammwe, nammwe abakulembeze mukole ekituufu kye muyina okukola. Kye muyina okukola. Otherwise abasuubuzi mwafunyeemu nnyo message yatuuse. Bulijjo mwami Museveni ayita abantu bamujajjatta ne batuuka wali bawaana buwaanyi, naye mwakoze bulungi okusituka mu butebe ne mumubulekera. Mwakikoze. Tukooye obutawulirizibwa. Eggwanga lyafuuka ly'abantu ba lubatu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.